We have the man. We don't think the man done. We have the man. How does a come? We have the man. We don't think the man done. Yeah. Pallaso. What's your name? Happy birthday. What are you, Pallaso? Chimani. Akaruka Pallaso, bro. Bageze zako tekawo science. Era kamili na ino kujja kumbega si wiki pili wiki. Elisho eno birthday nachi. Okujja tunajja nesichi. Si lero birthday Pallaso. Salut dada. Wagala nnyo okusinga sente. Ekyo kyenategeezezza kwaganya okusinga rupiya. Kuyibe kayimba ki? Ku birthday yo. Kayimba kigema kuyimbira ku birthday Pallaso. Jamila. Pallaso yasalawo ze muyimbira kuba ye mugole abbane bugalo bwa Pallaso mwana yo. Ti Pallaso nikono mabanga bwoti. Jamila. Tetuli bayi omanyi. Mulimu abantu abagala music. Ne mubeera mu n'abantu abagala okuyimba bayina enjawulo. Abagala okuyimba bafaanana amanzi. Nze njagala nnyo okuyimba. Kyewala ntula ne mu Range Rover yange neeteka mu instrumento. Neeyimbiramu nze nga neeba neka neeyimbiremukko. Nze njagala nnyo okuyimba. Kati ne mbeeramu ne bafaala abagala music. Abafala bagala business ne sente ziva mu music. Biine enjawulo bannamawulire mutambuze enjiri eyo. Mulimu bafala bagala music ne mbeera munafu abagala okuyimba. Ne bolimpa sente mmeka onzigyeko okuyimba oba onzigyeko obulamu. Kati enjawulo eyo bangi baliwe bati naye awo tetujja kugenda wala olunaku lwa kweyagala. Twende! Wanji? Wala n'olunaku olw'enjawulo ogenda okujja mu maaso awo. Ennaku z'omwezi nga 15 December. Mayanja Brothers live in Colorado Airstrip. Ojja jiwulira engoma. Pallaso. Pallaso. Gatuzaya mawuchega fitiga ya magunda. Tudala na dunia. Gatuzaya mawuchega fitiga buru. Baganda bange. Nokwenye umemimu. Banage. Together. Tuba mayanja tubagenda kugwayo maroza nsaga. Bali oyo kubikukeke akaruka Pallaso bachalira ya. Tekama mukubakaruka Pallaso mutali nogo. Mwatebe. Mwana nze ngambye Dr. Musajja goli mpologoma. Engoma eyo yagikubira mu kiseera ekisembayo okuba ekizibu. Nasituka mu kagaali mwana Ugandans learn to appreciate man. Yasituka mu kagaali n'agikuba n'agiza mu badirisha. Najesi yatona ninyise nyonyi Doctor, I respect you and I love you. Lion forever on my birthday. Please clap for the doctor, everybody, ladies and but Tuli kawempe. Doctor mumuwabu kanunga mwe kawempe mwana storage. Bangi wafude kawempe na doctor ya soko kukola chi. Yeah man, kati muwe doctor bugalo bwa balejondo be kawempe buli obusoke lwako. Dash. Body start of Kawepe Musozi Semaganjo Jaya Seroka Doctor. Man, come back! Umpolo. Njagala valo ingire mu badirisha nga bwe zaali ezo ziyita tunes of revelation zamenye njegere gwe zotomanyi zamenye njegere nyingi zaba Padedi Nangabo Padedi ayagala nnyo okwogera naye sigenda mulusa kazindalo njagala oyogere 10 seconds 10 oli muzungu onyonyole engoma ezo kyezakola e London kuba saaliyo gwe waliyo
zakuza buli mwana buli muyayi yenna ibwayise kazo Angola bonna barabika bwembe bakula ongalo baparedima Ibi kankundire mumulindeko manyimizemu. Ulira watambo bana lindi kuki. Ulira hash. Ule mdavuta ulishapata anayekupenda sana usiwaikata inewe twende wote nataka tukae tule tunyanyue mimi nilidata wasikudanganye sina muwezo ngabagambo twafuna zaabwe ile twazikolera utwaje nazo twende genda kukwata mu ango Pallaso ensobi ango Pallaso bro olabo oyimba nze nenkwegomba nga kyaliyo nga muganda we twazalibwa naawe olabo oyimba nempulira kibanga omuntu atunda eddagala kibanga musawo omuganda ogenda ogangibwa ewalala ola nange onganga bro bano bannayuganda bayiga kimu kulevolinga abantu bannafuya tubalindeko naye nga nko Pallaso nze mu nnyumba eyange ne mu bafaani bange gye ntambulira bakutenda bro oli mubi nabadde ne Prime Minister Nabbanja gye twabadde ankopika nko testimony ng'abasirikale ba Nabbanja baŋŋamba kabina noli wa kabi ne Pallaso omuleeta ddi ne mbanga Pallaso nja muleeta ali bize ne baŋŋamba mwana ga gwe ne baŋŋamba bro ako Pallaso laba nayuganda balaba baagala nnyo okumalamu amaanyi bakulu mpaamu omukisa nze ndi mukulu wo soogera nga muyimbi ne bro oli wakabi nnyo si lwakuba nti oli wakabi nti bro olina music akwata ku mitima gy'abantu lwaki bwe tuwuliza muziki wo tukwata ku mitima bweti bane bugalo bwa Pallaso bakyali bange kati bwatakula eriiso lyo oyina ebizibu bingi kuba osanze ekkubo watoyagala bula ekkubo olirabye kati mwe mugenda mu kyaki ne weegomba abakazi n'otasaba Katonda kuwa mukazi obugalo bwa Pallaso bakyali bange ako Pallaso byankongereko ebigambo bya nadeetidde okwogera bane bakyali be nadeetidde okwogera kubanga bajaga era mpaana muganda wange mwe bafala kizibu nnyo okuva kwa fala n'ofuuka owakabi waliwo olugendo ankopinyongere inspiring kizibu nnyo okuva wooli okufuuka ekirala kitwala amaanyi kitwala obudde kitwala ebiro kitwala emisana naye mwe Uganda babayigiriza okunyooma nze bakubira amaaso ne baŋŋamba musebo kamiliyoni yeebase ku 9 munnange nze sikola misana mwe mukola misana nze nkole ki ekiro ky'abayimbi ye misana yaffe kati bakwano bange ankopi nja nkugambe bro ku birthday yo nja nkusigemu ensigo blood wange muganda ng'oli wakabi nnyo twagenda e Kinshasa tebakuba miziko abannayuganda nese miziko namusangayo nga twamutwalayo sira gye ntambudde nga miziko takola ki taliyo lwakuba abannayuganda abayimbi abalala tebakola ki teboogera nze benjogera baganjogera okuba ndi muganda wo ankopi nkubulira okuba bro blado okuba ebyaddala ndi muganda wo ate nange ndi sitasebo nga naawe naye ankopi ye perfect piece of art osegeera abantu baleke tudrivinga ku energy yaabwe bannayuganda naawe nkugamba nze nayiga ekyo kimu tugenda bayigiriza bwe batwagala kuba bwe batwagalanga bwe baagala otwagala naye tulina ffe twagala batukole ki batwagale oli omusala mu disiko nga nyimbiraamu
kakati zinabuzaako omukyala ne mugamba mbakuba mutunzi wa byennyanja wali mbuuza ne kwekyennyanja bannange bannayuganda temumanyi nti muyina abantu ankopi nkugirako enkofiira nga kyaliyo oli wakabi brad singa twali muganda nga ate wali badde wakabi n'okusingawo naye kati bo tebaagala kubuulirayo mayanja mulala wakabi ne bro solution erimukuba ngoma bakube ngoma ngoma amulabe amugambe mwetaaga amulabe amugambe mwetaaga. Yeah man, ladies and gentlemen, mikwano jange jonna ani oyo yenze mundo Abagala kamu bintu byekitobe wekyanga yenze mundo yakutegeera yenze muno akwagala yate tuyamba tetwekyawa yenze muno yakutegeera ani oyo bano bannayuganda bagala nnyo okukola ng'okongojja nze ekyobolana maana naye nebwene bagamba you stop it Uncle Pallaso Sebo, you're the king of the east. Sebo muganda njagala kati kugambeyo kamu nga nebani mole balaba njagala oyiga okwematira okwewulira n'okweyagala kuba byolina tebabirina ge mazima buli lw'obawaamu nga balowooza mbu kuki nze nina erihaso yagendiko bro nkuwulira nze nga nze kamiliyoni njagala kweyagala bweyagaza kwematira kwenyumirwa nakugaziwa yamani kwenyumira kwematiramu yamani kuba bagenda tugaziiramu tebagenda kukola ki kugwayo aponye nnyo ekyango Pallaso njagala nkugambe from the music nze ni music critic ndi music lover ate ndi fan muganda wange okuba ne bano babagamba nti bwakuba ennyo omulaga mbu takubye Pallaso sigala bwokuba bwetaba bwe nenkana bwe nti genda obabuuze buuza babobi wine buuza bebe guru buuza whosoever nkuba kubekyo kyenakola linakola ekyo mugala kyeyangemulira amaanyi g'abamu gali mu kulimba gaba gali mu kuvimba mubanga osazewo osabira omukolo guno nzaani agaana bampitire n'omuntu omuyisiraamu anagatakaawo bane twewobeke fena no worries ayi mukama ayi mukama katonda tukwebaza nnyo olw'okuŋŋaana luno olukuŋŋaana tusubire teluliko nga kuba gwe mugabi w'amaanyi gwe mugabi w'obulamu mukama katonda tukuŋŋaanye mu ttendo nga tukusinza mu maanyi go tukusinza mukama kuba gwatulaga ekkubo gwatuwa amaanyi gwatuwa gwe yatuwa ebitone byetuyimirirako mukama katonda yongera okwongeza ettaalayo yongera okutukulembera tukusaamu ekitiibwa bowulya baleekaana be bazoleya naye mukama katonda gwasinga era tetuliva kuggwe ku lwansonga nti ekitangaala kirabye abo balikola ki abalitunula ayi mukama katonda tukusinza ettendo lyonna liryo ku lwansonga nti banaffe bangi bagenza abalala basigaddeyo kusalawooko ayi mukama katonda tukusaba obulamu n'amagezi tusabira bakwano baffe na bonna betukola nabo tukusaba obuvumu n'obugumiikiriza ayi mukama n'emyoyo egirina ettima tukusaba ogikakkanye n'emyoyo egirina amalala tusaba ogikakkanye n'emyoyo egitayagaliza gikakkanye mukama twongere obuvumu n'okubeera wamu tukolere wamu tubeere b'amaanyi ng'ekyalo kya Nowa muwateeka embaata n'oteekamu n'enjiibwa n'oteekamu n'empologoma ayi mukama sigala ng'okulembera abatanaba kitangala balage ekitanga kusaba bukya mu linnya Yesu Kristo mukama waffe